Mu ndobeso. Hello? Hello? Wangi ssebo. Ompulira? Mpulira ssebo. Nze bampita Mukunja wa Beat FM, waŋŋambye nkukubireko. Ssebo Mukunja, neyanza munaye kunzijukira kunkubirako. Nakuweereza ka message nga bw'owalabye naye era kanziremu nkuyitiremu. Kaakati nina mukyala wange. Naye mbadde sibeera naye kati tuwezezza emyaka 3 sibeera naye. Simanyi gy'abeera naye ng'ajja n'anona obuyambi. Bamanyi bw'embeera. Alina n'omwana wange wa myaka 6. Naye wiiki ewedde lwabadde lunaku lwa busatu. N'ankubira essimu n'aŋŋamba omwana wange afudde. Ng'ate abadde tabadde mulwadde ebbanga lyonna kuba abadde ajja obuyambi bumuwa fiizi. Owulira? Nambikira munnaye nti omwana afudde. Omwana ye Adamu Mutunzi. Omwana bamuyita ani? Adamu Mutunzi. Adamu Mutusi? Mutunzi. Adamu Mutunzi, N'aŋŋamba munnaye omwana wange afudde. Nennyolwa. Neŋŋamba bwe kiba nga kyekibala kyageze, era kye okugenda nakyo. Bwe ntyo nange ne ntegeeza ab'ewaffe kuba kati ndi Kampala naye era banzaalawa mu kyalo ate era gye tuba tulina oziika ku kijja. Nampa oluganda lwe kuba yaŋŋambye omwana yafiiridde mu kyalo kibuga. Mpa ku booluganda ne njogera nabo bulungi ne ŋŋamba kale bwe kiba nga Allah kyekyo kyageze katugende n'ekyo. Kati ne mugamba kapeekwatekwate wano tujje tunone omwana tutwale ku bijja by'abajjajjaabe tugende tumuziike. N'aŋŋamba alina anko we alina entambula bagenda kwekwatakwata bapakire omulambo naye nga balina 30,000 kubulako 20,000 ezipakira omulambo gutusaawa. Kakati mu nsonga eyo Mukunja munnange omuwala ne muweereza ssente 20,000 baleete mayiti tugende tugiziike. Then ne mukubira essimu awo enteekateeka ne zikolebwa naye waayitawo essaawa namba nenziramu okuba essimu ye nga teriiko. Nenkubira n'oyo gwe yampa nga anko we essimu ng'agifuula bizi nembeerawo ne bintabula ntubeerawo ne bannange ne bambuuza tugenda kukola tutya. Okuddamu okukuba ku ssimu ng'essimu bakoze eki baziggyeeko. Babuwungeera n'ankubira essimu nanga bo tebasobodde omwana bakoze eki bamuziiseeyo. Ng'ate ate wabaweereza 20,000 ate omwana ne bamuziikyayo ddala. Ssebo mukama wange ne baŋŋamba omwana bakoze ki tebasobodde omwana bamuziiseeyo. Nennuma okutima nina omwana wange tayinza ziikweyo ku bukojja nga nina ewaffe. So kati mu ekyo mbadde njagala onnyambe kuba kati tuno tugenda kuweza wiiki namba simu teziriiko oba yafa bamuziika eyo. Kyenjagala onnyambe mmanye oba omwana wange yafa ati bamuziika eyo ku bukojja kyenjagala mmanye. Kale kati ng'ate omaze omuweereza ssente 20,000 n'asalawo ate bamuziika eri. Bulungi nnyo nazimuweereza. Kale kati beerako ku ssimu tovaako. Kale mukama wange. Eriwo eriko eya MTN eyaki? Eriko mukubire ku Airtel. MTN kubeera oluusi ebeera on and off. Mukubire ku Airtel kwezi ennamba 2 ze nakuwa kati kuba ku Airtel. Kale. Hello? Jebale. Hello? Jebaleko nnyabo. Wanje? Jebaleko nnyabo. Kakati? Ojja kunsonyiwa nga kitalo nnyo eky'omwana. Kitalo nnyo munnange. Kitalo munnange. Kakati? Mukyaliyo mulumbe? Mulumbe ndi mu kyalo. Kakati? Nze ndi mukwano gwa taata w'omwana omugenzi. Bannaye kibi nnyo nga byajja bubi. Kati omwana mwamuziika wa? Kakati anti kati nze mbadde bweru sibaddeewo. Kakati natuuse wa mukwano gwange n'aŋŋamba obuzibu teyasobola kunona mufu kati nga ne mugamba ŋŋenda muya. Ogenda ngoyanguwa essimu egenda kuzikira, ogenda kujja nti nno okola otya? Nti nze mbu ŋŋenda kujja tunone omufu olw'ensonga nazzeewo n'akasente, mbadde njagala muyambako. Omwana kuba oyambye kuba maama yassaamu ssente ne taata bwe yeebanyiiza bazinnangira baalabirira omwana kuva kumuzaala mpaka kufa kwe. Kakati ng'olwo kiki? Nga taata we nga tamba obulungi ssente kati nga bamaleeka bwe bandabirira mpaka omwana we yafiiridde ku myaka 5. Kakati anti kye sinategeera mba nkuyambye mu kyawo. Anti kakati maama abadde ayombera nnyo ssente kati abamu bamunnyamba ne mubafunirayo emitwalo ana ne mujja ne munona omwana wammwe. Anti mbadde njagala tusooke tunoneyo omufu tumutwale. Kijja kubayisa bubi olw'ensonga kubanga banyiiga kati baagumira ku ekyo kuba nabagamba kitaawe taliiwo. Kati ate olwo ze yakuweerezaayo? Talina ze yali ampadde. Talina ssente ze yali akuwadde? Tampangako yadde. Bannange. Era ka mitwalo ana ne maama ge baakozesa. Bannange. Nga kwe kulina ez'eddwaliro? Kati byonna awamu mmeka? Mitwalo 4. Kati ze tulina okusooka okusindika? Kati tuzisindikira ani? Essimu yange eno nze nenziddewo nenzibawa ne mbanyonnyola n'omwana mu mutima. Bannange. Ku ssimu yo kati tukuweerezeeko mmeka? Kuba twagala tulabe naye lwaki tetujjidde ddala nazo? Musooke mutuweereze musaba nga mbanyonnyoddeko ko. Banyiivu bamuzeeyi. Naye kakati nnyabo, nze ndi wa poliisi. Wa poliisi? Nakunoonyerezaako dda, oteekwa otulaga omwana we bamuziika, bulwadde ki obwamutta, ki ekyamutta, tuteekwa okubimanya. Era tugenda kukunoonya paka twakunoonyerezaako dda otutwala wali we baziika omwana oyo. Owa poliisi nakuzaalamu omwana gw'onoonyereza oba nga wange? Nkugambye omulenzi yazze ku poliisi n'awaaba nti omwana we yafa ne bamuziika ku bukojja ng'ate yaweerezayo dda n'emitwalo aga 2. Omwana muyina mulamu era n'abaana wendi ndi naye alina akitwala nti si we tanzaalangamu kuba singa yagize singa amulabe yatammanyira. Nnyabo, nkubuulira mazima ogenda tutwala we baziika omwana. Owuwe oba owange gwe nazaala? Ng'ani gw'omanyiira ndi wa kika kyo oba ye wa famire yo? Kaba oyogerako naye wuuyo. Gwe nnyabo mulongo. Oŋŋamba ki? Lwaki wabika omwana wange? Owuwe wange. Ng'omwana teyafa. Naye lwaki abakazi muli babbi nnyo? Owuwe ku ki? Nze owuwe alina omwami mubakojjabo muyire mugenda pakira omulamu. Naye abakazi tukole tutya bannange? Abakazi bayiiya 10 mu buli ango. Nze awo we mbatiira. Era muli batutya nnyo. Muyiiya 10 buli ango. Kaakati bwe tuyiiya mwe muba mutunudde wa? N'obika n'omwana era ofune amabugo era nagwo olye. Anti kati wulira bwe mba mubisse naye twala obuvunaanyizibwa omanye ddala omwana mufu oba mulamu. Ate nga weekwese. Oyogeza na kisa sina kuyiiya okwo muntu obba.